Karungi abaliko mwena ku page yange eya Shamim Malende esanyuse nnyo okuba nti mwemuli nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala. Yes, amanya n'eddoboozi Shamim Malende omubaka wamwe omukyala owa Kampala District omulonde era nga nalondebwa ku ticket ya National Unity Platform nga akabonero kange manvuuli. Abasinga obungi mumanyinga munnamateeka wa NUP owa National Unity Platform aba wa People Power awolereza abantu abatalina mwasirizi era abatalina bannamateeka oba abatasobola kwafoodinga kusasula bannamateeka mu mbeera ez'enjawulo. Era Shamim Malende nga munnamateeka omutendeke neewaayo okuba nti mu National Unity Platform ne mu People Power obanga bwe bwoyinza okubanga okukivunula mu ngeri yo nyamba okubeera nga mpa obuyambi buno obw'amateeka nga nkozesa profession yange ey'amateeka okuwolereza abantu bonna abakwatibwa mu ngeri emu oba endala oba abeetaaga obuyambi bwa bannamateeka naye nga balina obuzibu bw'ensimbi era nga abantu abo tubawolereza ku bwereere. Era nga bwe mukimanyi nti nga last year yokka twakola emisango egisukira ddala mu lunaana ku bwereere era nga bwe twogerera kati essaawa eno omwaka guno gutandika emisango gye ndimu nga Shamim Malende nga munnamateeka wa NUP gisukira ddala mu misango ekikumi naye nga sofa emisango gye nnakakolako abantu ne babeera nga bateebwa giri emisango nga ana mu etaano naye nga kyenjagala okubeera nga okutegeeza emisango gino gyonna egisinga obungi gya criminal in nature oba gino egyinvolvingamu abakuumaddembe okuba nti bakutte omuntu n'abeera nga alina okugenda okubeera nti nno abiteebya ku poliisi. Noolwekyo Shamim Malende munnamateeka omutendeke ndi commissioner for courts ate era ndi notary public ekitegeeza nti nkakasa ebirayiro byonna ebikoleddwa mu Uganda n'ebyo ebigenda okukozesebwa ebweru wa Uganda era nga law firm yange eri ku Malende and bajita Malende and Company Advocates wano e Kampala mu Uganda era wakati mu center we ndi located au Equatorial Mall. Njagala okubeera nti mbaniriza mwena mwena naye nga okusingira ddala njagala kubategeeza nti ebbanga lyonna n'okuviira ddala nga sinnaba kulondebwa ng'omubaka omukyala wa Kampala District mbadde nga nkola omulimu guno ogw'okwolereza abantu ku bwannakyewa. Noolwekyo ekintu kino ngendedde ddala nakyo mu maaso era n'okubala nalondebwa okubeera nga mpolereza abantu baffe ab'enjawulo okulaba nga bava mu makomera oba okuba representing nga kangozesa olulimi olutuufu nti okubeera nga bakiikirirwa munnamateeka mu kkooti awatali kubeera nga nsasuwa. Era ne wiiki eno yonna esembye emabega nayo mbadde ntalaga kulaba makomera ag'enjawulo ntalaga ku poliisi ez'enjawulo ntalaga mu makooti ag'enjawulo okusobola okunoonyereza ku bannaffe ab'enjawulo abangi ennyo abali nti bakwatibwa mu kiseera ekyakalulu n'abantu baffe ab'enjawulo abali mu makomera nga tebalina mwasirizi nga tebalina ayamba okulaba nti beetaaga munnamateeka okulaba nga nwana okulaba nti abantu abafuna obwenkanya bafuna okukiikirirwa mu mateeka bafuna okuleetebwa mu makooti n'okunoonya abo abatubuzeeko mu ngeri emu oba endala okumanya gye bali. Noolwekyo nzize olwaleero okusobola okubeera nga nkuwa updates ku mulimu gwe mbadde nkola era gwe nkyakolera ddala mu maaso kubanga nnakuwa obweyamo gwe munnayuganda ali wano munnayuganda ali yonna gy'oli gy'otulabira gasawuddemu bibiina byabufuzi gasawuddemu mulimu ki gwe ng'okola gasawuddemu kyonna kyonna kasitooba nga oyagala obuyambi wa munnamateeka oba kasitooba nga weetaaga obuyambi. Shamim Malende omubaka mu mukyala mbaddewo era nkyaliwonye okubeera nga nkiikirira n'okubeera nga nnyamba abantu abo. Noolwekyo we muba temundabye oba omanya nti mbadi wansi ground nga tugezaako okukola omulimu ogwo era gwe mbadde nkola ng'era bwe nabategeeza nti ekinyesu kati kiri ku Bombo Court Martial oba ekkooti y'amagye ey'ebombo abantu abasinga obungi kati gye baleetebwa naddala abavubuka abakwatibwa nga bambadde enkoofiira eza red beret mu kiseera kyakalulu abantu abamu bemugamba nti babuzibwawo mu drones oba mu bigundi ebyenjawulo baleetebwa mu kkooti eyo era ne bavunaanibwa. Noolwekyo Shamim Malende kyekakatako ku mati buli ku makya nkeera nenvuga emmotoka nengenda ku Bombo Court Martial okulaba nti nno ndaba omukomo aleeteddwa n'asunsula ne tulaba nga omuntu oyo akiikirirwa ne tusaba okuyimirirwa kwabwe era nga bwe njogerera abasukkira ddala mu asatu
amu batano bamaze okubeera nga bavaayo n'olwekyo naye kyenjagala okubeera nga mbagamba nga sinaba na kugenda wala nti emisango gino gikyagendera ddala maaso okubomba kooti masho era n'enkya olunaku olw'emmande ne ku lwokubiri ne ku lwokusatu waliyo abagenda okubeera nga baleetebwa abavubuka abakyala abaami abaakwatwa mu kiseera ky'akalulu nga balina enkofiira eza red beret abamu baatwalibwa mu drones nga yemugamba bamaliriza nga baleeteddwa mu ngeri efaanana bw'etyo baleetebwa mu kkooti eyo n'olwekyo bagenda kubeera nga baleetebwa mu kkooti okusobola okubeera nga basomwa emisango egy'enjawulo era baleeta amatwalo mu groups ez'enjawulo buli lunaku basobola okuleeta abantu nga 15 oba 20 n'olwekyo ku mmande tusuubirayo ku lwokubiri tusuubira mu bakyendaku ne ku lwokusatu abantu bano nno bakolekitingiddwa okuva mu uganda mu bitundu eby'enjawulo si ba kampala disitulikiti yokka gyenkiikirira olwo osanga mugamba lukungiri abona osanga nga bakabaale balina osanga nga babajja ggulu abala kampala central wano mu kisenyi awo muwina abamu bapiikingiddwa abala ebifo byonna nga bw'okiwa kyokulaga shami mu malende kyonna kibasuubiza siyinza kwebaka siyinza kubeera bubeezi wano kampala disitulikiti ng'abantu bafe baleetebwa mu bwoko kkooti basho nga tebalina munnamateeka yenna abakiikira n'olwekyo eyo gye mbadde nkasibidde era gye nkyakasibidde ate bwe nfunamu akaseera ate olwo neneetolola nga bwe tunoonya ne bannaffe abalala n'olwekyo bannaffe abagenda okujja mu kkooti enkya ku mmande ku lwokubiri n'olwokusatu bannange nga bwe mbabuulira era nakibategeeza beetaaga obuyambi bwammwe mu ngeri y'okubeera nga beetaaga okweyimirirwa bw'oba owulira ng'olina comrade yonna gw'oyagala okweyimirirwa mu mbeera yonna kuba essimu yange obeere nga osobola okuntegeeza tukuteeketeeke osobola okunjobere nga bambi mweyimirira abantu bano kubanga bambi abamu babazzeyo nga tebalina babeeyimirira ekyokubiri abantu bano beetaagamu akasente abantu bano beetaagamu akasente olumu waliwo akasente kaba beetaaga okusasula mu banka basobola okubeera nga bafuluma naye olumu tulemeserwa nga ssente za gavumenti nga ssente za kusasula mu banka nga ssente za kutambuza mpapula naye nga munnange tebazirina nga nabamu bakadde baabwe tebamanyi gye bali famire zaabwe tezimanyi tebamanyi gye ziri era mbeera eyo nga tutoba nabo okulaba nga mbafunira abantu ababeera nga babeeyimirira n'olwekyo tugamba nti yonna gy'oli kyonna ky'oba osobodde naawe mu mbeera erina okuyamba mu ngeri y'okweyimirira oba mu ngeri y'okuwabula oba mu ngeri y'akasente nkugamba nti osobola okukuba essimu yange ng'oyagala okweyimirira omuntu yenna eya 0775515 88 ate era mu kiseera kye kimu n'oba olina akasente k'oyagadde okuweereza kukayambe ku bantu bano nze mbeyita ba victims of political persecution abantu abakwatiddwa olw'ensonga ezeekuusa ku by'obufuzi eye nga babadde bagezaku okusasayiza gaddembe gaabwe naye abamateeka ne bagamba nti aa mulina etteeka lye mumenye abo nno munnange benjogerako oyagadde okubeera ng'obayamba munnange osobola okuyita era nange ku ssimu yange eyo shami mu malende eya 0775515888 ennamba eyo nomunange era tamanya galuga shami mu malende oba ogiweerezaako ssente oba oli wano oba oli mu diaspora ate osobola okuba nga tosobodde kukozesa ssimu n'ogamba kakozese moneygram tekigaana amanya gange gasigala gekozesa kyusakyusa shami mu malende era gw'obeera nga oteekamu Kampala mu Uganda n'olwekyo ekyo kyenkugambye mpozi nga sinabeera kweyongerayo njagala kulabula abantu bannanga abalungi baffe mwenna abaliko njagala okubategeeza n'okubawooninga nti mbasaba tewabaawo nze shami mu malende siina muntu yenna gwe mpa permission oba lukusa kubeera nga abakuŋŋaanyaamu ssente ku lwange mbeegayiridde abalabi baffe abalungi mutwagala nnyo swago mugisapootinga musapootinga abantu baffe naye tewaba muntu yenna kusaba ssente mulinnya lya shami mu malende nti simanyi oweerezeyo amafuta agenda kuwakishami mu malende agenda gyeyo abaana mu kkomera oba musimanyi shami mu malende ayagala ku ssente agenda awoza omusango nkwegayiridde ow'ekitiibwa siina muntu yenna gwe mpa permission oba okusaba abantu ssente mu linnya lyange n'olwekyo bw'oba olina ssente zonna z'oyagala okuweereza ng'oyagala oziweereza looya shami mu malende direct omubaka omukyalo wa Kampala district zigendera direct ku struggle eyo gy'ogamba ey'okubeera nga tukiikirira abantu mu kkooti n'okubeera nga tuteekamu amafuta agatwita oluye 0702 55 15 88 nja kugiddamu eri 0702 55 15 88 n'olwekyo mukwano gwange saagala obeere nga obbibwa saagala obeere nga okooningibwa shami mu malende ndi straight forward nga bwondaba era bwentyo bwendi era essimu ezange zeezo era zireeta mannya gange kanziddemu nga sineeyongerayo essimu ezange ng'oyagala okuntuukako direct ziri bbiri zokka bwekikwatagana ku ssente eri 0772
Atano mutano, kumina tano, chinana munana. Eleta manye mishami mumalende. Nze mwenyini kukula baku kula yivwelo. Bobo weleza sente ku Airtel. Eri 0702, atano mutano, kumina tano, chinana munana. Na yo eleta manye ganga shami mumalende. Nze kukula baku wanayogira. Sente zo zichakua kwa zituse straight. Shami wanja kuyoma mafuta tambleji agena. Mkulondo ula ukunonya abantu wafaba sibidua. Na abamu zibuwa ho. No kuchikili abantu mkuchi. Mumakoti. Na abetaga kabeba. Aka senta ukanja kwa kasono kwa nga kakula chi. Kayamba. Sina mtu ye nina kwe boferi te kusaba sente kuezage. Nga yazi insabida. Nga ita kusimu yunenda la. Mwebale nyo. Mwebale ndele yu point. Kajitualeti. Mwajifunye. Amposi ne wani ndi semba yo. Jenjaga lukula. Nga sina gina mfull details. Nti wano ze Twitter fake accounts. Wa fake pages. Njaga lukula kulaba na Uganda mwina. Ababa nabali mudespera. Owe siyo na. Ndishamini mumalende. Omwako mchalo wa Kampala district. Page yange. Entufu. Ebera kola ivu zange. Era bosanga no bosachinga page yo nana nola bakubike bifanele ya Shami Mumalende ngoli apostinga nganze. Kubanga we have so many con men and con women. No wacho bobo sanza omuntu apostinze nganze ngoli in doubt wadala page yange ntufu. Scrolling wansi ogende wansi. Bora anga page yo teli kola ivu ga Shami Mumalende njogira. Omanye page sinze njiraninga. Omuntu na wabata deke namba yange yesimu ne wabata deko chune change. Ni wabanga posting na ninga nza yugira oyotaba nze. Nga wetu processing a blue tick. Awe chitiwe chumachonchi wababe. Saka na wababe kuwa mpande complaints nyo inji nyo amatuwa bakoni inga. Banda nga wechitiwe watu wangala nyo. Netu watu wangala mubiwe. Mwabeche kufollowinge. Shami Mumalende kupeji ya eno yenye ni kwenji kukongole yako live. Bwama ugeza kumezi musaji. Ngono saki nga peji ya Shami Mumalende. Ote kanote kamu at. Nosoka note kamu at shalende. Karika at. Shalende ya ero. Then, ejaku display gila Shami Mumalende, uliko kwa ni kushami Mumalende, ojaku undava. Na yu kukaka santi page ya Shami Mumalende, joko kwenye kwa ye ntufu, ojaku na wanga page ya ilikola hivi za nganze mwenyini nze, njoke na nambawa updates za cases. Endala zona, si nze, mwebale nyo, mwebale lindara. Kakati, njaka na kubawa details za cases, court cases, nensonga ezigenda mazo kubantu wafe abawambibwa kubantu wafe abawuzibwa kubantu wafe abali makomera kubantu wafe abalete dom court neka sina wakugenda wale banje pande mu kubina masimu nabo se nsonga za Mbiru James honorable Mbiru James tumulana ngalo tukasla era alinze mwenze kulayira na ye finatu chima bulungi timapega ko wano enako ntono yabuzibwawo era nga chitebelezwa maulira ngalipo nti yali atuwa bamule makonga yingizwe na kasomo state house. Agamaudile, bichitebe nizema. Wabula, chenja gala ukubawa, nganze, anonyeleza. Nti okufa Mbiru James wea ula, mbade neta, langa neto ulo ula, kuwanga uwe, mwini mkange mwenewa, uwe mkula kubwerele, kama nama teka, okunoja watu wafejivali. Nengo Mbiru James na mga takulisti, wenateke nanti ya abuze. Kuwanga na zimba database, tuwa zimba database nga ligu, nine jenta ambla na yu. Ne tunonya Mbiru James na ntambla police ku police, geza kutambla prison ku prison, ni tugeza kefemu, tukakase talimu police station yona, talimu detention center yona, iligo, talimu prison yona, talete, nengeza ku courts, ba resident senator nizi, ukula pa file ya Mbiru James wei na weli, na yenga kutere. Yes, ama uli ya matufu agari ku Mbiru James, nzengama mna mateka wa NUP genmani, elangaza kuwelela ensonga ye, Mbiru James achano unyeziwa. Mubiru James nange shamu adisina daba wali. Na yetu ni mkwetu la. Na unwecho, tutebeleza. Elanga tutebeleza. Elanga tusubila. Mubiru James achari ni mikono. Jala la mtu wala. Nga huzi duwa unga bantaba la labu. Na. Tuchiano njiza kifuna zura jari. Na unwecho, tetumanyi. Si chitufu. Ndala Mubiru James ya fude. Echo si chitufu. Era si chitufu. Ndiyari mkoma. Kumanga nzenga shamu madisina wako mula wako. Bwena wafunye information. Kwata kujemu Mbiru James ntufu nti wangu ya suri kwa chitaria obalete domo bombo koti macho kumanga wa single mundi jivamburu kukilamu nja kujia wanilamba tegeze kula hivi yangi na ye Mbiru James saa weno ichemo chitu mchini tanafa na ye la tanalabika tuchamu nonga ila na mga sekulisti yao ensonge yoku bili kwata kumusangu baba neto klande vane anamu haba satu mochimangulu njinyo nti era wiki ye mabega. Baganda mfineto kula nibane anamba satu manji nyeso na kusuma manyaga wenenga mara yukati uruwaka funda kwa hude bale iti wa mkoti wako watiwa niba funandi wemisago jo kuwela nti bako basa samaza nukwela nga wateka ugula no mchivuga wakati uruwaka wati bali wafudeo ukumati wega takumula kwa president ukwela nti no
bakola ki balaga obutali bumativu baagala obuwangusibwa no bakyagulanyi ssentamu bwe batyo ne bakwata wonna ne bayolebwa naye nga bwenjogedde essaawa ono baleetebwa mu kkooti ne basomebwa emisango era ne basindikibwa ekitalya mu prison abakyala ne batwalibwa ekigo mu prison tusuubira abantu bokubeera nga baleetebwa mu kkooti olunaku olwokusatu olwa wiiki eno lemecheck my diary nga nzina yes yeah they are supposed to appear in court on Tuesday okwosenja neto clan ne bane anamba satu bakomezebwawo mu Buganda Road Court okubeera nemisango egyo gyongera okubeerayo naye tukugamba nti wano wonna twetaaga abantu ababeeyimirira bw'omanyi nti oli mu comrade ojjagala kweyimirira jangu mujje muyimirira abantu nolwekyo oleka kubakowoolera nga sinaba nakugenda wala teka omusango gwaba neto clan ne bane anamba satu mu bibiri baba bali anamba nakufayo buli omuntu mwagaza bamuyimirira babiri babiri bwoba oli waluganda bwabwe oli mukwano gwabwe oli mukozi munnabwe oli comrade ebyobufuzi mu mbeera yonna nga tetusosodde kibiina jangu weyimirira abaana bo nolwekyo kulwokubiri ku makya ku ssaawa nobeera nga ku Buganda Road Court ku makya otuusewo ng'olina ndagamuntu ey'original ng'olina n'ebbaluwa ya LC gy'osula ng'owandiikidde magistrate Buganda Road Court ng'era mu bode ya leeteyo olaze nti ozze kweyimirira ozze kustandinga surety ekyo kyetubaagalako nze kulwokubiri ku makya ssaawa mujja kuba ntusobola ku Buganda Road Court tusensula empapula ezo kubanga kitegeeza bwe baba bali abantu ana mu bana twetaaga ba surities 8 mu 8 buli omu yeetaaga abantu babiri babiri okulaba nga bannaffe tebaddayo kubanga omulamuzi waba ayagala kuyamba aba talina wakuyimirira aba talina wakola ki watandikira eyo nsonga ya nuteplani nsoose ne ngiteeka waliwo ensonga yaba edimotwe nobian sudan magic ddoboozi lya uganda kampala lukman mighty family ani shaki yavaayo bangi nyonyonyonyo they are 36 I think they remain 36 twasikola application yaffe mu high court namwe nabwe mwakira oluvannyuma ya general court mashema kindi mabe tuwasabira mu high court nga tuchallenge okuba tino bakola ki batayidwa mu military court wabula high court teyasobodde kukkiriza nti abantu abo tebalina kutrayingibwa mu military court nolwekyo omusango gwakoze ki gwabaddenga tegwabadde successful naye nga bwe tukugamba tino olutalo lwa byabufuzi olutalo lwakulwanira ddembe lya muntu lutwale lwakubeera nti no tulina okukozesa amakubo gonna ag'amateeka ne tusoba nga tuyamba bannaffe ffe nga bannamateeka tetutudde twetwebase era nga legal team ya NUP nga tuwamu ne president of Robert Chagulanyi Ssentamu ne leadership ya NUP ffenna tutudde enkiiko eziwerako nga tugezaako okutema empenda ez'enjawulo ezisobola okuyamba bannaffe ab'okulaba nga bavaayo wamu ne bannaffe abalala abatali ku kamera abatamanyiddwa okuba bangi bonna bannayuganda bantu baffe ate tubaagala be baganda baffe gy'emikwano gyaffe be baami baffe be bakyala baffe be bantu abatuyambye mu bulamu bonna bamataalinga kuba buli mu bulamu bwa munnayuganda bumataalinga kubanga bano ababakwata bagamba babakwatira mu mateeka n'olwekyo naffe tulina okulwana nga tukozesa etteeka tuleme kulabika nti bagamba tuli violent tulabe nga tulamba bannaffe ng'ate bwe tumanja n'obuwanguzi bwaffe okulaba nga tubutuukako n'olwekyo nga watuwana okutuuka ku buwanguzi bwaffe tetusobola kuleka bulesi bannaffe mu makomera kyovala shami mu malende mbeera y'okubomba kooti masho kubanga eyo wabulukukira buli muntu gw'otasuubira buli munnayuganda gw'otasuubira omwana wa ghetto wawansi asookerwako atatunanga mujadde kamera bwe bamukwatira bamuteeka ekitalya bamubulukukiramu nga bamuleese bombo kooti masho taliko kamera emugoberera awo shami kyovala na station nga nengamba yes tugenda kubanja obuwanguzi mu mbeera zonna nga bano wetujja abacomrades baffe ate bajje ng'ate ne bwali ebintu byonna bwe kitambula n'olwekyo ensonga eyo bwetu weyimiridde ba edimuto nobyanne tukyali mu nteekateeka tugeza ku kulaba kiki kye tuzzaako okusobola nga tuyaba bano byanne edimuto ne bannaffe abala bangi nnyo abali ekitale abali ekigo abali ekakiri mu court martial nnyingi nnyo uganda nejjudde ze court martial n'abuziddwa obuguzi tubanoonya n'olwekyo tetutudde wange no revolution yetu waje chusa kwa kamati ah no revolution buli mwana Uganda amatalinga fetu tufaye kwa somo wate wasoma obori kwa NRA wata ruwa kutori wa NRA obori kwa FDC obori kwa DP we don't care kasto wango uli mwana sunga na mnasi obango kwa tibuwa kwenye za shangamu mali nembera wo nembera anga mkunyamba kwa president wa Robert Chagulanyi Ssentamu kwa chile na chame cha national unity platform kwa wana Uganda wa nyingiri zima kwa wana Uganda wa gali nchuka chuke ye milembe ate kwa wana Uganda abagala okuyambi kwa wana mateka kwa wana mateka kwa kusasura shame manedu mbaka wa Kampala district we dinyo okubira ngangkule cho kakati njaka la kustressinga wano wa bizonto comedy group kwa mbimanyi ee bana iba zonto mbatumideko mwebale nyo ha mbabali ani gundi
Julius. Sangla na bamenyama nyawe na bamalayo na yebisa to comedy group of yomawi many official mochi wano yitibale tiwa mokoti era shamimo malende ngaba ndeti yange bweba denga nino kubera uno kumira mu bera zonna nalinde kupamba koti mashombi eri ate mpatikano kula manga bavai bale sasa tumba tano ngendo kula tatine bazoto baba no baba fuge misinde eh nabo ambi baba leta mokoti nsomo misango jasomebwa na yeba ambi alhamdulillah mkama katana natu yamba bazoto comedy group bafuna bail tudde mu koti nga munana omwezi ogwo kuna biri abiri mugumu eh shamama ndingira kubera wonyo eh tulino kubera wo okubera nga tulwanirira buli muntu yenna gwe tulowooza nti afumbiddwa ku bufumbi mu misango gino ate ffe nga bannamateeka omulimu gwaffe kukakasa kkooti nti omuntu ekituwa kimusibyeko busibi tetuliwo okuwolereza bamenyi b'amateeka nedda wabula tuliwo okulwanira amasima n'obwenkanya mu mbeera yonna okulaba nti byebitambula era bye Robert Kyagulanyi Ssentamu naye byalwanirira bye babagala enkyukakyuka bye balwanirira ate byebyo ne bannafamily bizza ne bagamba nga nabo webaliko n'olwekyo bwe tuba nga twogera olulimi tugamba twagala amasima n'obwenkanya zishanoma nnemanja okubeera omuliwo anga wetagisiza okubeerawo okulaba nga tuwolereza bannaffe okukakasa kuddala kituufu kino ekyo kibasibiddwako mu ki busibwa awazonto comedy group mbamaze munana epo back in court. Hey, njagala kubawa. Njagala kuongerako okwongerako kugasa kuchicha mboka. Nawe ninabagambye te misango jino jetaga sente. That is the truth. Shabibu Malende okuzo omusango gumu. Nzoro kugamba ndi njagala milioni 10. Ndiwe mangenda okoleza neto clan ku criminal case ya msiri. Ngeri mune security threat. Njya kuoza milioni 10. Echo kwade cha kula bila kwa rwa naamuleza milioni 5. Yakoleza milioni 10 oba milioni 5 bo okoleza abantu abo is a instruction fees zange uyo muntu omu baba bela abantu amakumi ana bambo milioni meka that's a lot of money naye nakizura era dadi wange yangamba nti mateka tebagasoma kukola musedola bagasoma okulwanirira amazima n'obwenkanya nangamba bwo ogenda kulwanirira amazima n'obwenkanya soma amateka naye bwo ogenda kusoma amateka koloza nti amateka abaloya babera bagagga awugareke ojja kuba nga tukola ekyo Katonda kye yagenderera mu mateeka n'olwekyo kye kyandeeta ky'ova olaba nkugamba nti emisango gino tugiwoleza bwereere naye akasente kano k'oweereza ku ssimu ya Shamimu Malende oba k'oweereza ku MoneyGram okoseza MoneyGram kayambako Shamimu Malende kuba Shamimu Malende tasaba yadde amafuta ng'agenda mu kkooti emyaka gyekoledde emisango gy'obwereere emyaka esatu n'ekitundu plus sisaba yadde amafuta agagenda mu mmotoka sisaba yadde ekyokunywa yadde ekyemisango lwe mbasibye ku kkooti naye nga n'ekyemisango gino obeera ku poliisi okuva ku makya ne buziba n'ekya n'oddayo ne balyoka bakuwa olumu abantu ng'otaddewo okizaatiza okukoni corporation obeera mu kkooti masho kati ennaku zino ne kkooti masho toyingirayo na ssimu tosobola kukola layivu kyokola tuzikola kati n'okulagira obulengezi ng'okutta essimba so ogikonfisiketinga nekikufalya ennaku ogenda okugikleining essimu zisigala ku geeti n'olwekyo akasente kano k'oweereza kusanya Shamimu Malende kayambako Shamimu okusama afuta olw'olumu ng'omuntu kubanga lwafamu yange nagiwaayo kati kumpi nkola emisango gya bwerere bwe banga nakukola emisango egisukka mu 10 bwe kyannondebwa ng'omubaka wa Kampala district ng'ate emisango egyo tegirina ku kamera kyokka nga mwobonabona be tusaba kati tomusalaya dde kikulu kubanga omusanga mwana kati waliwo be baaleeta mu kkooti ndi nga babadde batembeeyi batembeeyi obuntu waali buno butono naye ne babasanga babadde redi bese bamutwala ekitabu omwana akugamba naveeri munda bazadde bange tebamanyi sina na kontakiti yabo mu musitu balina na ssimu nga naye nyini nyine mbeera mwali kugira bambi tuenda kumusaba ssente naye ng'olina okula n'okulaba ng'omuwoleza kati gwe omuntu ali eyo eyo contribution yo gy'okukola eyakasente akukoweereza bantu Shamimu ateekamu amafuta olw'olumu nga naye ali stak n'avuga n'agenda n'anoonya abantu baffe Shamimu Malende olumu atuuka ng'empapula zeetaaga okusasulira ezimu ng'alina okuziteekamu akasente empapula ezo ziveeyo olumu babasaba obusente nga bakusasula nga bwa bbanka naye kabusente butonotono olumu kusamusamu nga tekikwetaagisa mwana kusooka muzzaayo kitali oba kigo ng'okwata kukwasi ku kasente ako kaba kano gamba agine mitwalo asatu tusasule mu bbanka omwana akole ki aveeyo n'olwekyo sente zoweza kyekyo kyezikola tezina kyamaanyi kiikira kyonna kyezikola wabula kiyambako mu ekyo n'olwekyo eyo yembeera gye tuba nga tutambuliramu n'olwekyo oba oyagala okuyamba omuntu yenna mu struggle
mungeri yoku gama chowereza shalemu marende ngalo ya one people power, ya one NUP, ya one banyigirizwa omuyambe ko muntambula omuyambe ko muntu efana na wewe essente zo zoweleza direct ku semu yange eri ziro musanvu musanvu bili atano mutano kumi na tano china na munana eri tamanyanga nga shalemu marende oba eya Airtel eri ziro musanvu ziro bili atano mutano kumi na tano china na munana naye eri tamanyanga nga shalemu marende Mwato sodezo, soko kwa sama negramu, alanya kamesila chusa, ilagi mshamimu, malende. Ndi Kampala wano, Uganda. Mwaka wama, omuchara wa Kampala district. Chenare ya milo bakolela, checho chenkola, ilano vami wa ukuro ndiwa, checho chenkola. Kukose somu ni mguwa kukula banti, tuli ya bantu wata ina muasirizi. Ila kambisa wanulomu kisabu. Nkubilo mlanga na abasawo. Abasawo wa femi Uganda. Banali, na mwini mtu profesyoni, mwini mtu kwa sako profesyoni za mwini, ukuyamba bantu wata ina mwasilizi. Njio, msao waso mwini mtu mtu mduwa vyo. No, kama tia haa, mwibanga professional fees zima dengelo kuchajinga. Sijia kuchajinga, kazi kule no kwerele. Kasto mtu wakita kani gaina pamba we, gaina gundi jengedo kubisa. Tuwele kule misanga bantu wano. Kwa nga tunyo kukizia society ya fiwe, tuli. Waliya bantu wata sora bambi ya mbeo. Kwa hitu sake mtu wili mbesiki, na hika atiba ino kumenanga banyambi. Tuina kwa nga fetu kosa professionals ya fika. Tunda kaya uomu kisa. Nitu wanda tuzitu useko, tusuro kuyamba wa watalina. Na uli mtu kumuli mwori. Geza kukoza secho choli na kuwela ngu yamba mtu wa uli jo. No yo mtu wa uli jo, aine ngeriye mwome idara mwa kuyambe. Kwa hindi nzo kwa nga tuchira. Tuina ekizampe nyo jiru president wa firoba chagula nisenta mwa NUP. Ya kose sa music o communicatinga. Nti awuli lizo wini mano jamo choya gara. Echwa artist abana nacho nabondoza it is a very good example banje naba imbenye bezire mu makuru na ye president Robert Chagulanyi Ssentamu akwa example nti akoze some music to communicate akoze some music okulanira dembe no wecho omusawo akoze some professional yo orenda linga ku service yo bwerere tewita bakusoka kuba tiwandisa NGO nedda osoka ko sa professional no yambo mtu Muna mateko soko kosa profession no ya mtu wata ina mwasilize. No ya nyomu kiso kusingo kuno ya sendi. Mwono no nyomu kisa waka tunda. Mwaka magina kublesinga. Ama tupajia kube hirida u. Mwaka magina kubusili tuwe yama. Awuvudeo. Chenja kano kuwa yongira yu kukuganga. Njia kana mkosilika kosino kuno mwakisa. Nga mwa details and cases. Nika se presenti wa Firoba Chagula Nisenta. Olo kuvayo. Na clearinga air. Kupropaganda wada apu ungesewa. Abada tambula maso, ngayogerwa, nga propaganda, abada agenda maso, ngayogerwa kwa watu wa fame njongo, abakulimbezi wa NUP, abakulimbezi wa njongo, mitendeleje njongo, nesonga yempisa. Weba ninyo president yukulungamia, abakulimbezi wa fe, weba ninyo kulungamia wana yugana nesiru na kusonga yempisa, no kukiria linga, ya kusonga ya propaganda. Chia ntu cha uvunanizwa nyo, era chinonje nyo, era cha yonge ndokulaga, level ya leadership, jodwe ndo kufaringa edi manna Uganda, nesi yuna. Ate ina kankoso mkisa mnono kwe wazama na Uganda, okume na tibatu kilinizamu, nipaka matiabana baba waayiza. Shama manine kose misange jesu kambita mkugerele. Shama manine nalo famu, jesu kukamati ntunde neva se. Shama mmarende, mbeleza beyond myself, beyond any person. Mbeba mpeleza okusuka, abantu. Mbeleza katonda. Nakona idagano ne katonda. Okueleza abantu wata ina mwasilizi. Kwa wendali ngedo kusuma mateka na chisaba. Temukama katonda. Mkosa omfuro mtu omu gaso. Ngaimbaso nye mateka gano nenga ita. Omfuro omu gaseri abantu wata ina mwasilizi. Kwa seko kumulibu wa kuyamba abantu wawo. Mkama katonda na chimpa. Nenjifuka. Mkama katonda na neta platform. Mwesoro chuko zeseza ate waida. Eya people power. Nechiba ngate chigazo kwa limba denga nyama watu mwolo famia inga wafa mkutare abantu abachana vahine vizubi ya we abantu vahine emisago jama taka nga wajia nipa uleza mkuwele nemu kama nachi pate kuplatform ya popa nechiba chigazi nema ngazoro kuyaba abantu abanja ate mchisele chimu nema ngangata kubali ati na ingata kune bada alebi yo mfuzi no wecho mwemanga kori ingiyo ngazi okusinga sede obuka emitego ja sede Ilo wakati wakusavi nga kwa endagano ya ngeri wakati wangene katonda. Zeni narayi na masunga katonda. Tengenda kumela nga seti lida. Sigenda kubia mwana Uganda lukwe. Sigenda kubia mwutu yena lukwe. Wala ngeenda kusavi kwa nga maniti ndi asale beli katonda. Yanfula chino chendi. Era ya sugo chinzi jako. Era ya gabano wukule imbezi. No wecho.
njagala kwebaza pulisipa fe bannayuganda batukkiririzaamu nti abo tebasobola kukikola oba shame mu malende tasobola kubeera ng'akikola mwebale nnyo mubadde ddala kubanga trust kiri very important nze commitment yange gye muli kusigala ku right course nyinza obutayogera yogera nnyo nyinza obutabeera nnyo nnyo mu katemba nyinza obutabeera nnyo naye mbeera solution oriented ngoba target nti nze omuntu aba asibiddwa target yagibeera kujja muntu mu kkomera kubanga mmanyi ekikomera kye kitegeeza ebira byonna nebigoberezaako oluvannyuma ekyo kyekyambe kyange kyennwanyisa president of akozesa music shalom malenda akozesa kkooti n'amateeka okusobola okubeera ng'alwanirira abantu omusawo okozesa ekikyo omusuubuzi kozesa ekikyo buli omu kozesa ekikyo omwana wa ghetto kozesa sikiri buli omu kozesa kyolina obeere ng'oyongera ku ggwanga ndo atonyamboya tena ate nga tososodde mu bw'oyamba wabula bwe kasita omuntu omusanga ng'ayetanga obuyambi beera ng'omuyamba njagala kwongera kwebaza bannayuganda kanakule kakayisewo olw'okutwesiga ne mulonda National Unity Platform ne mulonda Mavuli ne mulonda Shani walinde ng'ombaka mu mukyalo wa Kampala ekyo ndowooza kigendera n'ewali ekintu kyonna ekiyitibwa propaganda oba ekigamba kigenda kuweera nga kyagala kunyigiriza mbu kituuke kisuula erinnya ly'omuntu ekyo kijja kufaafaagana nakyo kubanga obulimba busobola okulwawo okumala ebbanga naye ate amazima bwe gajja nga otikira obulimba nkimanyi nti naawe ondako olina ebintu bingi nnyo ebikwogeddwa okuva muzze okula naye ababadde ng'obulimba amazima gumaze ne gabuutikira obulimba obwo n'olwekyo kyami malede ndi ku right course nkyabaweereza mbasaavinga ate nkyagenda na mumaaso okubaweereza okusaavinga kwange kusukka okusaavinga omuntu okundaba nti nkola wabula nsaavinga katonda n'abantu baffe abanyigirizibwa n'olwekyo siribavaamu sigenda kubalyamu lukwe kubanga commitment yange eri beyond humanity eri beyond omuntu wa bulijjo endagaano yange eri wakati wange na Katonda awo nawo nvuddewo nasaba case updates full details of the court cases ez'enjawulo tulina emisango mingi nnyo njagala nsobola okubagamba kooti kati nga 18 mu kooti twalina bannaffe abaakomawo eno bombo court martial ne babeera nga baletebwa mu kooti abamu ku bo baali bawewa bayiro nga balina okuddamu badde mu kooti emisango gyabeere ku mention era baakomawo mu kooti twalina nsinga process yakomawo lutakome Andrew yajja Mulinda Christopher Kadina Amos Kibala Matoni baakomawo emisango gyabwe gyokuzibwamu okunoonyereza ku kyagenda mu maaso bano nno bonna emisango gya kwambala red beret bagamba nti ekiyambalo ekyo kyefaananyiriza ekyamagye era tebalina okubeera nga bakyambala Serwadda yakomawo Ronald Kibalama, Kabeka Abdumaji, Drama Joseph, Tumushaba Silva, Junji Ronald, Kabito Sharifu, Bakoma. Nabo emisango gyabwe, kooti netegeeza nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso, emisango gyabwe tegyatandika kuwulirwa, naye nga twabasalira bbeeyi era ne beeyimirirwa. Abo baali bameka, they are over 10 people. Kakati tulina abalala be twasabira okweyimirirwa, twalinako Kabito Sharifu, Tumusiime Rashid, Mubiru Suleiman, ne Kabogoza Peter. Twabasaba okweyimirirwa. Bwanabo ensonga zabwe nezimanga kooti yasimbuliriza ate era mu kiseera kye kimu njagala okubeera nga mbawa update details ku musango gya yes tulina bannaffe 12 nabo bannabo njagala kubasomera ku mannya gaabwe kubanga abantu bano nabo bemu ku bantu abagenda okubeera nga bakwasanyizibwako ensonga zembagabiikeza bobo kooti masho ku mande ku lwokubiri n'okulwokusatu ate njagala ojjukira bulungi nnyo nti ku lunaku olwokusatu tulina bobo kooti masho naye ate mu kiseera kye kimu tulinako n'omusango gw'abazizoote tulinako n'emisango emirala n'olwekyo eyo nayo ensonga eri awo eyimiridde etutunuulidde ate nga ne ku lwokubiri kwe tuna ne banneto plan naye amannya g'abantu bano kulinako Mutesi Sharif ikaza John Sebata Henry, Mawuji Eddie, Odamba Shedra, Makubi Abraham, Sefuka Moses, Sefuka Moses, Opiti, Bashir, Issa, ne Haruna. Abantu bano be bamu ku bantu era abagenda okubeera nga ensonga zaabwe zitunulwamu ku nnaku zino ze twogeddeko ezigenda okujja mpozi n'ekirala onkubiddeko essimu kati nga bwe mbagambye nti abantu bannayuganda bonna era nkimanyi kwe muli bw'oba olina omuntu waabuze nkwegayiridde omulabye nga bakamutwala ku drone omulabye nga abuziddwa mu munoonya temumulaba olina prison gy'omanyi gy'ali olina kooti gy'omanyi gye baamuleeta naye ng'onoonya buyambi nkugamba ku b'essimu eyashami mu malende 0772-5515-88 oba 0702-5515-88 ku b'essimu eyo ogambe nti ono omuntu yabuziddwawo ye gundi bamututeeza okuba tulina database tulikuŋŋaanya abantu wano era tubanoonya ate tubategeeza nti abantu bonna tugenda kubazuula era kyokola nti abasinga omuntu batandisa okubeera nga bateebwa
nalala mama de report wano abantu bo mobino side yao kisenya basura mu kisenya abana imoto kazi jene surrounding of ichi pale batanika kubajja mayombo mukwomo information ya mwaji mbadde tugeza ko foringa na injagala kubategeza kya basingo kunji kubantu mama mu kisenya baletedwa ibombo koti masho era tubadde tubade bajja bataka abamu ngajili atubasaba ko ibirwo na yatira banji banamwe tibanna bakola kiti banna bakuva olw'ensonga nti olumu tebalina babeyimirira ate ngebintu ebisinga bonna bonna mbalina okubeera nga byeyimbamu okulaba nti no mbalepresentinga ate mbanonyeza n'ababeyimirira n'olwekyo bw'obeera oli eyo beera ng'onkoonako ku ssimu yange obeerenga onfuna mpozi katana ekyessimu kiyise mpozi nga sinagira ku kyessimu era onkubiddeko mukulu mukulu Ssebuliba okuva mu ndeba era onkubiddeko bambi n'ombulira ensonga ya Suti Joseph nti yatwalibwa drone ya muno na nemo twala na ye mwamkezo kumaliza ngozi de tali chitalia mu musubira okwena ati ajja muleta mako na ite munategera court chi ensonge yo notice omwami wa mitanso ti Joseph wa mpike yo kuba mu ndega mpeka kawo na bulawo na ye chitebereza okumati no bali chitalia mukomera ngenda kugenda yo chitalia okusoro kwa na kakasa confirmation yeno ti mutu ni mujali na bene court chi mwagenda okuletebwa ne cha ngenda kwetola court okusoro kwa file yo eliruda kwa ewatufu nole chowe bali nyo bali shendi komendi ngeli mwe mina mukwesimu pose na chinga okuteleza banake sengo okubira simu nemba gasiji kutte olwensonga yo nakuba kisoboka ndaba yakugamenti nkera kubomba koti masho esimu zisigala bweru nobera mu koti obuna kulona olumu ovayo ga kuzibye olumu osoro tafuna okoti ntebitane nga masimu ago olombere mu bendala neche badde kusaba sengo kuba simu ya shamu ga chokubira chili very urgent nga ato omwetaga oba konsonga ya kulembeze ngo muweleza omwe oba konsonga ya bana abantu abasibidwa abakoti nkwegalide osoro kuweleza message where is a message eri nomo etali ya WhatsApp ugenda mu nomo message ene ya bulijjo ogambe hello ka social media bachona ne wote ko test information no gaba omuntu gundi ne gundi yatwaliddwa oba gundi aletwa mukoti nako bweru oba gundi nze mpangena mu ingiza mu database mu following ako sona nako ku bile simu oba nyuma ngafunya ksa ne message iyo mbaso ro kujifuna bile simu enji soma ne oba chiro omuntu ne mutu ne mukola chi kumanga chifunye ko kamata mu kubesimba minasura kujikwata olokuwa timbadi mu police custody obanda mbadi mu police detention center ngisimu yesigadde weru olumune nsiba yo bulako atene enjana enchikerera ko nowecho eyo yensonge mu lwaki simu nzo kwatekola chi then it may be a song and that is my that is okumi numbers against 0777255588 over 0702555588 is nambezo ngaso kubye hata chenja kala kutegeze chila bokuwe nambezo nga sisi kwa ta where is a message neto where is a WhatsApp message mbega ni the WhatsApp ziringa milioni kumi WhatsApp message ni soro jiraba na yeko rumo soro kuwa huko jiraba nebo where is a normal message eleta notification ni mangu nyangu huko jiraba nengu la kusonga kyo nao wadu ya kala kusisinkana usoro kuwe is a normal message no gamba this is so and so tuwa ya kala kusisinkana nko where is a normal message message ya bulijjo nenga tukubye simu obanga okubye simu esijikwata nolo kyokyo ekye simu okubeera nti olumu esobola obutakwatibwa kisobola okubeerawo naye mu resorti nga kuno mu messages kijja kunyambako n'okubaddira amangu nga mutegedde nti ensonga efaanana bwe kinebwe nti weefuniddemu akaseera nange nenkola ki nenkuba ensonga eyo nayo nginazi n'obeera ng'oli mu diaspora osobola okuweereza WhatsApp message kuba namba za diaspora zirabikirawo mangu n'ekyokubiri n'oba nga toweereza WhatsApp message nawe osobola okuweereza nomu message then I get back to you bw'oba okuba essimu nga sikikwata bw'okyomanya nti bw'oba okuba essimu nga sikikwata olumu mbeera ndi mu court session munda nga sisobola kukwata ssimu olumu tubeeramu ne tuzibizaamu nebudde ne bugenda tosobola kugikwata ng'ate ovuga olumu mbeera mu police station olumu mbeera mu court martial premises ezo zonna premises ziba restricted essimu tezitera kubeera nga zikwatibwa n'olwekyo resort nga ku nomu message awovuddewo nsina y'okubagamba nga mmaliriza nti omulamu gwatulese gwandekwa kwa full details emisango mingi gyo sisobola kubeera nga ngibamalirayo ge mazima amatuufu naye njagala okubeera nga mbeebaza olw'okuba nti nno muwaayo amaanyi gammwe n'obuvumu n'obudde bwammwe ne mubeera nga mugoberera ebintu bino ne mubeera nga muyamba bannayuganda ne mubeera nga buli omu ayamba munne mwongerere omwoyo endala nga tosuubidde yoogera yonna mwebale amagezi ge mutuwa mwebale obuyambi bwa ssente bambi bwe muweereza ne buyamba kusasula bbeero z'abaana ne buyamba kushimalira okuteekamu amafuta n'atambula ne buyamba munnange kukulisa famiriz zina
business bazigunda munda ne kuyamba munnage kusasulira abantu maybe rent ezenja ulo bwa baba kwatibwa mu makomera mu bale nyomo bale ddala mukama katuda yezo kuberanga abadizawo naza kuba wa full details of court cases mbawadde ko echo chemba wadde naye nga chengesa ko bagaba e bomba mu court mash emisanga ejivyo ngakasa mulungi tijisukolo 10 twakakola ko abantu batono nnyo bali nga ndoza nkanga mu batano bakatako babataddeko abasuka doza I think they are over 35 now or 45 bataddeko so abantu abaleta mu batches babaleta mu groups ntini nolwekyo bobo koti mashe kyali bize ddala abantu abamu bebuno nya gye bali twetaaga okuyamba abantu abo abaana abo abamu si bakamira tebamanyiddwa naye bannayuganda babulikyapa wagira kyagulanyi abawagira NUP abawagira people power abamu bakwatibwa bwankofiira abamu beebo abalaga ennyo nti musaayi gwamu naye ombe bana bali basimulanga ebifaananyi bingi bingi nnyo sisobola kubamalirayo naye ng'ekisinga obukulu tuyambagane mu mbeera yonna ate tweteekamu n'omutima oguyamba mu mbeera yonna naye basseebi byokka byabufuzi naye mu mbeera yonna oli muddu ate oyamba omuntu okitegeera nolwekyo eyo ombeera wetuli nolwekyo mbawaddeko case updates ezoesoma naye nga bwemba court martial eri very key buli court martial ereeta abantu waliye Masaka waliye Kakiri kumpi Uganda nejjudde court martial zinga bwaliba zino court zaffe eza bulijjo nesha mande na besi na kubomba kwa kumashu kumanga nalala nga kulimu. Na Uganda yona, Uganda yona, Uganda yona weita. Mbuli mtu ya kwatibu, kusonga zebio kufuzi. Alichita alia, aletu wa kubomba kwa kumashu. Nuna chogoli ini doubt mtu wa wajari. Onyisa kwa kumatisa na nemo mbili jimisambuli kukidemu wa kubomba kwa kumashu. Of course waliyo sema yu waliyo bichi na ye, kubomba kwa kumashu kati legally jibaba leita. Nuna chakutande wanyo besis. Ya babantu wano, mungeli yoku joku wei milila, kubesimesha mwagamenti kwa kwa imilila mtu, mkuguli yoku weta kukujia na mwona inga, basically, ubalele national ID original, no jane palo ya LC. Iye imililo mtu. Mwole uli in doubt, usoro kukumesi mwini yungi ukua directions. Usoro kuyamba mwaya kasende, akayamba mshani mwukumufu gara wafita kwa kubo, mwbeli outside na Kampala district, na enze newa ya mwunange, ukula matuwa na watu wafio, na pwona matu wafu. Katuwa ya mwongo vale kaya batata wa mbasura mkampala, abambaro dena mkampala, abambalondera lwakitula abalala balondera Richardondo eri egudi emagere abalala beeri Kawempe side abalala beeri bweyogerera ebbanda okitegere abantu bava mu bitundu ebyenjawulo hoyima Uganda eri bombo koti mash nolwekyo kyona kyoba oweerezaako kiyamba mafuta kiyamba okwo tulina okunoonya abantu baffe kiyamba tuteeka amaanyi okunoonya Mambiru James bambi kiyamba kuyamba abantu bano abatalina mwasirizi bangi abalonda abasinga baliswaga baagala enkyukakyuka balowooza nti banakyusa ku bukulembeza n'ebiri bagenda kuba bali kyambulani sentamu osanga banafuna embeera y'obulamu esingakaawo ebirimu gyabwe bagikola nga tebali mu kudukadduka be bana abantu betwogerako abavuzi ba booda be bantu betwogerako abantu bana abasiisi na chapati abaana bawangaliyo mu ghetto omuntu ali ku bizinesi ye wali naye nga die hard ayagala enkyukakyuka munanga abantu abwetwogerako muli muna abakwati wa saalumanya ne batwalibwamu waliwo akavuyo akabaddewo ne bayoolebwa abo n'abantu betukogerako kyokola sigenda kwogera ku bantu bali mu kamera bokka njogera ku bannayuganda abanyigirizibwa bannayuganda bakwatibwa nga baitanga looya nolwekyo mwe balenye mu mali eddala kyona kyosobola okuweereza nakugambye weereza kushayo mu malinde ennamba eyali waggulu eri 772 55 15 8 oba Airtel 0702 55 15 8 oba Moneygram amanya shabe mu malende banange sina mtu gwe authority ku sibika sente mu manya gange toko sanamba yona ya simu no jiweleza ko sente bajja kwa bakubi yes nina enamba dala jina wa ya eri official yes tujina muzibu ejja kuba nange ekola naye kwa in terms of money name sigadde you can reach me also on these other numbers that I've given you but that is also an official number that you can use. Issues in other some example in Gabo Zano Linga, Ninget single Kum Jagan of Matagas and Wagan of Kumtuka Shame or Kuba Simian in direct. Boba Tom Funyan a single testimony where is a message. Where is a message? You didn't know. We got no message, text message to a nigger to his gun. Or was the common Zoom cutting in those other Chicago Billy? Shame Marade is my name, the woman member of parliament, Kampala district, on the National Anti-Platform ticket.
I'm the National Platform Lawyer and a Deputy Head of Legal in the National Platform. I'm an advocate, a commissioner for oaths and the Notary Public. My law firm is Malina & Co. Advocates, located in Kampala Central, in the business district of Kampala. Yeah, I'm here to give you full details of case updates here in Uganda as they unfold or as we have been handling them. But before I go any further, I want to inform you that the entire week, the previous week, I've been moving from prison to prison, police, court to court, trying to, you know, look out for the files of our comrades and to establish the status of their cases and to see that they're produced in court. Those ones that have not yet been produced, to ensure that they're produced in court, and those ones that have been updated, to look for them, to see whether we can actually find them there, to find the relevant court documents so that we can assist them. So that's what I've been doing, and that is what I was even doing before I became a member of parliament for Kampala District. So that is what I'll continue doing, because we really need to come to the rescue of these other people, of our comrades and all other people that are disadvantaged, all people that cannot afford lawyers. And as you know, Kshawe Manede, I give my services free of charge, legal services free of charge. And even as we speak, I have so far assisted over 45 people out of Bombo Court Martial. Out of Bombo Court Martial, and these people are charged with wearing red berets. But there are so many others, thousands and thousands, that are being produced in that court almost each day. And we have a batch that's going to be produced tomorrow, Monday, Tuesday, and Wednesday. And these people need your assistance. They need your assistance in terms of cash and in terms of sureties. The cash is needed because there are some taxes that we are supposed to pay. Sometimes this people are required to pay cash bail in court, and we have no time to run up and down to do lights there because phones are not allowed. You're not supposed to access those premises with a camera or with a phone. So sometimes we are not able to do lights from there. We cannot take photographs from there. So that's why we do these lights before we go there. So if you need to assist any person who's going to appear before the Bombo Court Martial tomorrow, Monday, Tuesday, Wednesday, you can already send some cash on my MTN, on my mobile money numbers, any of them. You can use MTN, which is 0772-55-1588 or 0702-55-1588. That is Airtel. Those numbers are in my name of Shamim Malede. If you want to use MoneyGram, it's okay. You can still use MoneyGram. And my names remain Shamim Malede. So on those numbers, you can send any cash that you feel like to assist in fueling my car to reach that destination, to move up and down, looking for abducted comrades, imprisoned comrades, you know, to pay for those little, you know, to meet those little expenses at the court to ensure that our comrades assist them. Because it is so sad when you reach court and they have to remand someone back simply because the person does not have sureties, or simply because the person is required to pay 200,000 shillings in the bank and you don't have it and you cannot do a life there. It is so saddening. So that's why I started this policy of trying to do some lives prior to the court hearing, so that maybe if we get some money here and there, when we reach there, there's some that little money that's needed, we can always pay for them, and they are out, and they get out. Now, yes, about the case updates, I'll not really say so much, but I'll just tell you that about Honorable Mary James, who is the Lord Counselor Rubaga, he's still missing. He's not yet dead. We've not yet established his whereabouts. But I've been on it also since he was abducted, or since he went missing. I've been trying to engage, you know, with the different police stations, with the different prisons, and with the court, with the different arrests and set of needs, to see whether there's any legal file that has been made for Mubiru James. But I've not seen any. I've not come across any file. I've not come across Mubiru James in any police station or prison. That means that Mubiru James is still missing. We don't know about his whereabouts, but he's not yet confirmed dead, because we have not yet seen his dead body, so we cannot confirm that he's dead. But what we are saying is that we are still following up on him, and he's one of the people that have added on the database, and that week I have also been following up on him, but we have not yet established his whereabouts, so he's still missing. We are still looking for him. Yes. Now, about the NATO clan and 43 others, those who were arrested when they were trying to demand the victim of Robert Chagulani Sentamu, and they were arrested and produced in Buganda Road Court, and they were charged before the court, but bail was not given to them, and they were remanded to Chitalia Prison. That is for the men, and for the ladies, they were remanded to Chigo Prison. But that's why I expected to come back to court on Tuesday. That will be 23rd.
They are expected to be back, which is on 23rd of March 2021. So I call upon everyone who wants to stand surety for those people, because they are 44. That means we need 88 sureties in court. So please, on 23rd, which is a Tuesday, very early in the morning at 7 a.m., if you want to stand surety for any of these people, if you're a relative, a friend, or a confidant, or a political friend, whatever it is, just turn up. By 7 a.m., be at Bugada Road Court. I'll be there. Then we shall sort out the documents. You need to come with your original national ID, and you also need to come with a LC1 letter of your from your area of residence. But that area, that LC letter must be addressed to the magistrate, Bugada Road Court. And in the body of the letter, they should indicate that that letter is going to be used for purposes of standing surety. Yes. So be there on Tuesday very early in the morning at court as we sort the documents before court begins at 9 a.m. Please, let's do it for our comrades. They have been there for us. We really have to stand with them also during this, so that they can get bail at least, so that other things can be sorted when they are out. And you know, many people have been asking me about the case of Eddie Motsu and Obian Lee, Dan Majigoro. They are 36, they're still 36 inside. Others were given bail, but the general court martial, March India, denied the bail to the remaining 36, and they are being detained at Kitalia prison. So we applied to the High Court to questioning the general court martial trying civilians in that very court, but the court declined to give the order and said that civilians can be tried in the court martial, in the general court martial, according to the law. That was their ruling. So as we speak of now, we've held several meetings as the leadership of the Nationality Platform and with the legal department, or with the legal team of the Nationality Platform, and with other well-wishers. We're trying to see to see how to assist these comrades. And those people, that is Eddie Mutua, there is Nubian Lee, we have Sadan Magic, we have Kampala Lokman, the professional photographer, we have the mighty family, that comedian, we have Dozia Uganda, we have, there are so many, I really cannot, oh my God, we have Don Sherif. Oh my God, that was the PA to my Robert Chalai Sentamu. We have so many, they are in there. There are so many. Watch out, they are 36 and they're still held in Chitalia up to now. They are not yet out. So my word, well, the only thing I can tell you about the Eddie Mutua is that we're trying to do our best to see that we secure the release, and we know that they will be free at the end of the day. It's just a matter of time, but we are doing our best. We've not left them there. Our president is also doing his best, and everyone else. We know you're also doing your best to see that these people come out, plus so many other Ugandans. So we are trying to fight for everyone to see that they are out, and very soon we shall be giving you an update about that. We also have the Lesotho Community Group. As you know, they are produced in court. They were arrested, they were produced before the Bugada Road Court. They were charged with promoting sectarianism, and then the bail was granted to them, and they're supposed to appear in court again on 8th April 2021. I'll be there 8th April to ensure that I give my free legal services to the Lesotho Comedy Group, as I have been doing to other Ugandans, as I have been doing all the time. I know, but the date when they were produced in court, I wasn't there because I was in Bobo Court Martial trying to secure the release of 35 of our youth that were picked from Chisenye, that were picked from Owino, so that area, that side of Owino, that were picked from Kamoja and all other areas, and those people are already out. Then I also have to give you something about the Bombo Court Martial. I'm telling you that there are thousands and thousands of people that were picked from across Uganda, the entire country, and were being taken to Kitalia prison, and now they are being produced before the Bombo Court Martial. Those people are being charged with wearing red berets, and they are telling them that the charges are, those red berets are supposed to be a uniform of the UPDF of Uganda. So now the problem is, these people are being brought in group, in you know, every other day they bring, you know, like a group of like 16, 15, 20. So we have to be there for them. That is where I am. Since you elected me as your member of parliament, I went and stationed myself in Bombo Court Martial, because I realized that all Ugandans, almost all Ugandans that were picked during elections, those Ugandans that being taken in drones and you don't know where they are being produced before the Bombo Court Martial. And the court is there, the court is helpful to them, the court is trying to do what they can for them, but sometimes we cannot help them, or they cannot be assisted when they have no sureties. So, in Bobo Court Martial, we have cases tomorrow, Monday, Tuesday, and Wednesday. But they keep bringing, almost every after day, they bring a badge. And that is where most of the youth are. So, what I'm telling you is that,
we need to be very alert. We just have to be there for our comrades. If you know your relative, you are a friend, you are a workmate, you are a comrade, just come and assist in standing shooting for this move. You just have to have your original national ID and you just have to have your L1 letter. But if you're coming to Bombo Court Martial, you division court martial, you address the letter, the LC, when the LC chairperson is writing a letter for you, you should address the letter to the chairman, division court martial, Bombo. And in the body of the letter, you should indicate that you're coming to stand surety for so and so. The name must be stated in the letter. They're remanded back because of small money. They are remanded back because of small and they actually go back crying. And sometimes I look at them and I feel like crying too, but sometimes I cannot help. So this little money or whatever money that you send to me sometimes through my mobile money numbers 0772-55-1588. 0702551588 is what I use to fuel my car at times when I'm also stuck, or to also help in paying that those little levies that are put on them. Sometimes they have to pay for that, you know, for bail, and you know that money sometimes is not a lot. Sometimes you have to pay for the paperwork so that those people can be produced. Sometimes it is too much that you can, and you cannot do lives from there. You cannot take photographs from inside there. You leave the phones at the entrance and you leave when it's almost dark. Imagine you enter there in the morning and you leave almost dark because, you know, you have to wait for the comrades to be produced, represent them before you go. So please, that's what is happening at home. So Bombo, they're still producing people. Even after Wednesday, they'll be producing others the other week. So please, let's stand there for our comrades. If you feel you want to stand shooting for any person, whether they are produced in Bombo or in Uganda or any part of the country, Masaka, wherever, or whichever other military court, you can just call me and say, Shamim, I need to stand shooting for someone. What can I do? Or where should I come? Because me, I always have people that need sureties. I always have people that need financial assistance. I cannot help on my, I cannot, you know, help all of them on my own, you know, because I've been doing free legal services for over 3.5 years. And I'm continuing to do free legal services. So sometimes I cannot also sustain them alone. But the funds that you send on my number, that little thing, money that you send, whether it is 5,000, 10,000, or whether it's a million, or whatever, or 500,000, oh, it helps a lot. It helps a lot to help our comrades out. Now, I also want to thank, let me stick this also, I want to thank my president, Robert Chagoe, instead of the NUP president, for coming out and clearing the air about the propaganda that's been going on. Thank you so much, Mr. President, for guiding the population, for guiding our followers, for guiding Ugandans that need change, for guiding everyone about that issue. And I also want to thank Ugandans for trusting NUP and for trusting us, for trusting Shamim Barede and saying that Shamim has done over 500 cases for free. How can she just settle for less? Yeah? I told you that I have an agreement with God to serve the less privileged. So my commitment goes beyond the ordinary person. It goes beyond NUP. It goes beyond the president of this country. It goes beyond the regime that is currently leading us. It is a contract between me and my God that I made before I went to the law school, that when I become a lawyer, I'll serve the less privileged. I'll give free legal services where I can, because my daddy told me that if you want to pursue law, you're going to pursue law to help the needy, to serve justice and fairness, not to make money. And that is what I'm doing. So thank you, Mr. President, for clearing the air about the propaganda that's done. I also want to thank all the people of Uganda, the National Platform family, for voting NUP, for voting the umbrella, and more so for voting Shamim Malende as your woman member of parliament, Kampala District. I want to assure Ugandans that we have to demand for our victory in any legal means possible. As the president has always put it, whatever you can use, you can demand for the victory. In using lawful means and in peaceful means. And like the president said, peaceful demonstrations are legal. So if you do something and you feel that it's legal, why not? Let's demand for our victory. That I have to tell you. But then, before I say bye-bye to you, I just want to tell you that I just want to talk about I just want to thank you all for sparing time to be on this live, for all the commitment you have shown towards the struggle, for the love you have shown Shamim Malende, for the commitment and everything that you have done for us. Thank you so much. Thank you for being there for our comrades in terms of advice, in terms of finances, in
in terms of everything that you have been doing. I want to tell that if you want to communicate to Shemade and you find that Shemade is not speaking, please just use a normal text message, because sometimes, in most cases, I'm in military barracks trying to secure our comrades, and I'm not allowed to access the premises with a phone. Sometimes I leave my phone at the entrance in the morning and I access it almost towards dark. Sometimes it is so hard for me to drive while communicating. By the time I reach home, it is almost past time. So sometimes if you send me that normal message, if something is urgent, when you call and I'm not speaking, whether you're in Uganda or in the desktop, you can send a normal message and then I'll receive it. It is very wise to use a normal message than WhatsApp, because a normal message, I usually see it more easier. It is more faster for me to access the normal SMS than the WhatsApp, because usually WhatsApp, there are so many bulk messages. I want to thank everyone for being on. I also want to thank Mr. Sebulima Vudeva, who has called me and also alerted me about the disappearance of Suti Joseph, who was just picked from Undema. And then I think the suspect that is in Kitale prison, I'm going to follow up that matter and then also try to find out which court is going to be produced. Yeah, so much to say, but you know, also so much not to say. So thank you so much for watching. Shamim Malende is my name. Young man of parliament, Kampala district elected.